Abayizi b'amasomero ag'enjawulo mu disitulikiti ya Rakai basobeddwa olw'ebbula ly'amazzi ng'agaliwo gafuuka tuzzi ate nga bagagabana n'ebisolo omuli ente n'ebirala. Batuwulidde nti n'obulamu bwabwe buli mu matigga olw'amakubo ge bayitamu okutuuka ku nzizi songa n'okusoma baakutandika kikeerezi olw'omujjuzo gwe basanga ku nzizi zino. Abaana abasena ku luzzi lwa nkoma bebakako bwe basose nayo era tubeera ku bwerinde abaana oggwamu. Tutuuseeko ku ssomero lya St. Gonza Gabutiti Primary School mu ggombolola y'e Lwanda ng'eno abayizi batubuulidde nti oluzzi lwe basenako amazzi lwa nkoma ate nga balwebakako bwe basa okusobola okusenayo amazzi wansi ekintu ekitadde obulamu bwabwe mu matigga. Bano bagamba nti amazzi ge bakozesa okufumba obuugi ge gamu ge bakozesa okuyonja kaabuyonjo z'essomero bwe batyo ne basaba okudduukirirwa. Tukubira gavumenti omulanga obeesobola otufunirayo ttanka etuyambe batuletereyo ttanka sobole funa ku mazzi amayonjo. Amazzi getufumbako obuugi getukozesa okuyonja mu toyireti enera amazzi getukozesa okufumbira abasomesa emmere. Amazzi getunywa makyafu ganywebwamu ente tugasena ku nkoma ate agatulwaza gatuzimbye embuto. Zigano makyafu ate abaana baganywa nga tebagafumbye negaviirako okulwala endwadde typhoid. Abayizi era bategeezezza nti olw'amazzi ge bakozesa okuba amakyafu ekisukkiridde baatandika n'okulwala ebirwadde omuli omusujja gw'omubyenda n'embiro wamu n'endwadde endala nga ku ssomero lino bino byafuuka baana baliwo. Abatuuze okuli mukyala Francis Matovu ne Sendagi John Bosco bagamba nti embeera yabasukkako kuba embeera y'oluzzi gye lulimu eteeka obulamu bw'abaana abato mu matigga nga n'oluusi batya okubasindikayo bokka ne basaba bekikwatako okubakolera oluzzi olw'omulembe kwe basobola okusena amazzi. Obukyafu buli bubi nnyo, tulwala embuto, tulwala endwadde ze tutategeera, typhoid, tuli bubi nnyo. Amazzi n'osindika omwana ku luzzi ajula kugwamu, kati wuno ng'esenedde omukazi omukulu nzenna ku luzzi tufa. Kyokka ng'ekizibu kye tulina nti oluzzi lwa mukokwa, mukokwa ava eri ayiika buyisi muno. Kyokka tawuni yonna kwesena, abaana kubasena, mu mbeera yonna ne tuvaamu okulwala. Akulira essomero lino Nakisozi Anet ategeezezza nti amazzi ge bakozesa nabo gaabasobera dda lwakuba tebalina kyakkola nga n'ekirala bakoye okujjanjaba endwadde eziva mu bukyafu olw'amazzi gano. Wano ogusoma buli lunaku gubeera gukyukakyuka. Olwaleero balwadde, enkya balwadde, abazze olwaleero enkya tebadda, balwadde embuto. Essente nnyingi ez'abazadde bazitwala mu ddwaliro kujjanjaba baana. Ekirala amazzi gano gakozesebwako abantu bangi. Abooza piki bawuleza kuno, ebisolo bajja kuno, ab'ekyalo nabo basena kuno. N'osanga ng'amazzi bwe butuuka obudde bw'ekyeya amazzi gakola ki? Gakalira. Ate ye Mulema Vincent nga musomesa ku ssomero lino atubulidde nti n'embeera y'ebibiina mwe basomera eteeka obulamu bw'abaana mu matigga kuba ebibiina bya kinta buli engeri gye bitamala ate mulimu n'abayizi abaliko obulemu. Tulina ekizibu ky'ebizimbe tebimala, abaana bangi babula we batuula, aye n'ebiriwo nabyo byetaaga okuddaabiriza. Kati nga wano waliwo ekyebibaawo omukulu kye yagezaako n'atetenkanya naye nakyo kiri mu mbeera mbi ddala, tekigenda ku mutindo gw'abaana okufuna ebyenjigiza ebirungi. N'ekirala tulina toyireeti emu ku muwendo gw'essomero lyonna oguli wano. Mu kwogerako n'amyuka ssentebe wa disitulikiti ya Rakai Umaru Ssebalinde akkaatiriza nti ekizibu ky'amazzi amayonjo kinene mu kitundu kino kyokka nga kino akitadde ku gavumenti okubawa ensimbi entono ezitabasobozesa kubunyisa mazzi mayonjo mu bitundu byonna. Tuli bubi Rakai ku nsonga y'amazzi. Abantu batindigga eŋŋendo empanvu okufuna amazzi. Abantu basena amazzi mu bidiba ebikozesebwa ente, amazzi makyafu. Kyekireetedde abantu baffe okulwala. Gavumenti etuwa ssente entono nnyo ku disitulikiti y'e Rakai, ekitasobozesa kitongole ky'ebyamazzi e Rakai okuddaabiriza bwaholo enkadde n'okukola empya okusobola okufuna amazzi amalungi. Kyokka ku nsonga y'amazzi g'essomero lya St. Gonza Gabutiti Primary School yeeyamye okukola buli ekisoboka okulaba nga bafuna amazzi amayonjo mu bwangu. Lwange ngenda kulwana bwezzingirire okulaba nti abaana b'e Butiti bafuna amazzi amayonjo.